Zeruja, tuliku the Ebonies wano ku theater la Bonita tugenda kubanga togera kuno mchala omulungi Ketra wakati obo mazo saa sana nga bategedde tugenda okogera naye. Yes sir. Nga manya matu. Amanya nse Mariam bo Kenya Ketra omumbeja wa stage. Wanji mame omumbeja wa stage yoro chijawa. Chijawa echo ba fans beba chimpa. Bala bando zanganza nyange chimbeja. Never chimpa. Never need to be new miss up stage. Nayanziza. Why would I worry about Mumbeja? Now we're talking of Fukako Mumbeja. Umulangira. Catch your fuse. Fuso. So Nange, Umulangira no Mumbeja, Bogera Konama, Kongas Corona Kola. Touch to Alam Linaya, yes. Kenya, ya mwami, ya dad. Ya mwami. Don't be to me to come on me, but Kenya Moat. Hi friend, I'm Kwano Gwanga singer. Wanji? Best friend. So kunja uli husband, friend. Husband? So wala kubanga uli ba wangi. Yes. Gatugatibwa. In fact, husband, you bebaga so officially. Husband. Bebaga so officially mu church. Oba fose bao. Na hata so wala kubela bao. Nenga kumutima tomwagala. Nga wade baba gata? Hei, nga atecho chilabia nyo. Nyeze bili neba wukana. Katika baba gati ya chi? Bili omuche yeboza. So kato sabo lo kufumbidwa, nyingo kufumbidwa rametu. Nyingo mtu otokula chi? Tumagala kumatima. Obango kakidwa orembera, ntuyo kuzenya, bantubana agamba yu natapa kuruja. So kati abo jebali. Na yu mkwano go, yu nakuli wano. Nga ne wabu ofunye chizibu goso kukubida. Nga ne wabu toli de, wabu ofunye akatono muka sharinga. Oh, your best friend wa. Wa ina best friend. Best friend wangi. Binaba gamba mtumukazi muna nge best friend wangi. Nedda mkwana. Nzo, your best friend wangi. Best friend wa katumbari miyake mekanga muli mwena. Tuli miyaka 18. Wanji? Ejobu fumba wabu tukovo. Nga tekuli courtship. Miaka 18 nga minji ku miaka jojenda. Atenga tushia agenda. Oba jenda ba sitiwe chino kuba. Jeni na si jenfana na cheshironji. Okuze saji. Miaka jeni na. Nga naji gande jaku wakana na ye. Ebe oli janga tituwe kumula mwago. Na yanko nyonyola. Walai. Te jenfana na. Kwa nga nga miaka 18. Olobo wafumbiro uli wa miaka. Kati watuwa tuwa ku bufumbo ate ndi senga. Kati njagala olete topic eyo nga tetuli ku byaba Ebonies. Twetwale tusomesa abantu. Egwanga bamanye. Bamanye senga omuto mbato. Akikola atya. Akikola atya okulabika bwati omwami okubanga akyaliwo abaana. Tandu bana bana. Bana Musedde muko. Musedde? Mu myaka 18 abaana bana. Wadu ya galama miaka. Atisitu ya bana wabeda wa ajino omunana. Manye ntiena na chibarasi. Katili ne kumi na yuri vemu abata. Atatu wa sima. Antuwa gamba. Ngate baku fana na oinababili. Ati ate gwenye kane. Nenga bana tugendela hao. Ngetu na genda kumulama guri wa today. Okolo utu kula bantio. Kumo mbili go. Weko mwari msanyufu. Miaka jote jukufana na. Mwere wa mbeja ajute. Zena kwa stress. Ekirungi sijiyitangamu na yenji laba. Banange zibakozeza ne bananuka obulago. Kati atokusinga stress ya basajja. So kati bwe nategeera mukwano gwange. Nagatako okumpa emirembe. Kati lwaki mba ne wa stress. Tawali. Ekyo kye kisinga obukulu ku mukazi. Musajja kasitabanga kumalako emirembe. Mukwano ne bw'oli otya. Ne oba tolidde kyaggulu. Omwami olina yawe. Ng'olina yawe. N'oba tolina yawe. Ninga omanyi gy'ali. Ng'omanyi mukwano gwo. Naye bannaffe bagenda ne balowooza bakati ali naani. Ne balinnya boda ne babagoba emisinde. Bamugambye ali wano. Kati lwaki tookogge. Zezo stress. Kati ate nze olw'okuba nedda mukwano. Bino ate eby'emirimu. Manyine emirimu nagi gistressinga. Omulimu ngwagala. Omulimu gw'otayagala gwe kustressinga nti ojja toyagala bwe bagamba n'onyiiga naye kati katemba kitone nkiina nkyagala so kati nzija kyenjagala okukola nkimanyi ate ne mukwano gwange n'amanya nti gwe mulimu gwe agwagala era n'agamba naye omulimu nga omulimu gwe kale gukuwamu obuzibu ate nga gwalina si mukwano gwagala era lwaki toguvaako lwaki tononya omulala so kati
Shina cha chimpa ku mirembe nti nkole chintu chenkola chi. Yo choja gala atenga no mami akusupport. Yes. Yo family akusupport. Nyo. Nyo. Program eno kutusibwako aba Pulse Construction Company Limited abakugu mu byokuzimba bazimba kalina ezebyuma sako nokuyiwa enkokoto basigalanji nokudabiriza ebizimbe ebya business na makago kusane kalonda yenna akwata ku byokuzimba basangibwa ku Bobby Wine Road Gayaza kusane namba esimu nga wogera ba wansawo WhatsApp na wayagala okubakubirako. Kisitu Electronics badiringira mu byamasanyalaze solar panels ku size zonna amasimu agata itamu mazi flat screen fridges ne kalonda yenna basangibwa ku Hanifa Tower kosane namba yesimu nga wogira ba wansawo gwabetaze osobobaliriza ka WhatsApp kosana okuba kubira esimu Ziwa and Sons suppliers we bikozesebwa mu kisenge ngofule kisenge kye echenja ulukirabike bulungi gula amasoka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mukwere basangibwa ku mukwana kid ne namba yesimu Weri wansawo Sozo Properties agula ebintu ebikozeko ebyomunju restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nungi gende kireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gyola bawo Maria Masa mukyala muyimbi mukyala mzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo ku YouTube Mariam for Children subscribing awuliriza music we omulungi aliko Facebook Mariam Music emyaka 18 mbufumbo mu byakatemba myaka emeka kati Mukatemba miaka 17 ransonga nali ndi ku university Dr. Bosa weyandetera soka to George so gokuja ko mukatemba it is Ebonies sinti bakulonde no bakusango zanya ko nade nali sezanya ngako nga simani nakumanya nti nsobolo nti nsobolo kuzanya so Dr. Bosa yajja boze ku university nanonda Nanga bajango mperekereko katugenda okutuuka eyo nga byakuzannya. Nzaka nebimpamu ko kubuzibu kubanga nali university waliyo zannya muko oba just ya kuona. Nali sizannya ngako. Nga just ndi mu kubaza mbogo. Bino kula batya. Kubaza mbogo bino cultures Banyarwanda baganda bichi bichi kati kubaza mbogo kya baganda. Songa wabera yo kuyimba biche kuzina mazina maganda. Ngali no nayo ngambera yo rwachinyumu. Songo yidi wafunda omukisa. Ne mubanje rwachi balonda gwe Ketra. Ba kati Dr. Bosa bayi baina omuzanyo gwe bagala oku. Gwe bagenda okugulawo baguyita kalibobbo. Nenga baina characters ze ba nonya. Ezitali mu bano be baina already. Omanyi walwakisa watutuka nga tuina character gye tuetaaga innocence. Yeah. Kati nga abaliwo bonna olaba nga muyino jino. Nga muyino jino onya wabweru. Muka kamu yaliwa. So kati mwezo character zesatu ze bali banonya. Naliko. Ine bandita. Uweri wajibara banti osu. Bali vampire student. And good enough nali student. So kati it was. so cheers. So je miaka 17. Miaka 18 mbufumba 17 mukuzanya. Bibalansinga kitegeza omwami mwali mukwataganye no omwami yajja before. Yajja before Katemba. Na iyo lemerako wetubala byokola kiraga nti olemerako statistics kati zimazolaga. Sekuleme olibwa agulira kulemerako okulemerako lusukubamu kaka kubamu force kati gwa obo okola ki chenonya oyine ekiroto olemezaako kitatya bannage chenonya nenga okulemerako oluso omuntu atekamu amanyi manji atekamu kati singwe chinene nange chinonya chembuze kati mtu yambeko tujja kuba tufuna kerpreach tufu kichakola kubino era ya statistics zira ganti buli kimu kyakuteko emyaka jigera jitambula ateyo kiremete ate chintu kasto chimala ke banga kitegeza ofunam chikutambulira Kwa hivyo kuchintu nyake itano, nga te chitambula. Chitekiza kuli choku teko, katona badate. Kama badate kama mkisa. Echa music, cho, watu wayo nuhogula. Music? Mba ni yao kandawa kaimba kenyo mengada. Nengamba yoyo Ketra alungi. Ngendo kula wakata. Mumazima, ngabona kera kumacha nongamba Ketra. Nga neba sao nongamba jangoza nyinga malaya. Manya chakola kwambala bukete sigala bichimirira ku street da muza bichebyo naye atabongama nti kera kumacha mpa ngoma yino mpolu yemba au njoga mpa mu mwezi kitegeza kirinchi tegera nye chakatemba kino just nali ngamba nange ndabikansobola
kwe kuchigeza ako. What's what why you come? Akaina video kari kamu. Buli bubiri Mother Hawaii today. Kebatelo kuzanya kwa Christmas. Then inengenze kufumba. Ako kemanyizi. Katuna obulala bubuli mu audio. Na yako kangenze kufumba ako. Nagamba bugambia yungereko kakubiri. Agenda gena mikono. Wallahi najitandise. Wajitandise mikono? Mukovid njirideko. Olideko sile. Mukama ansasi. Mukama yeva. Doza ya gamba kwa business. Riba jigade jangota adikeno. Njikoze. Ndide kumikolo. Ira bantegede. Atisi babu denga bagamba, aina kamu na ya jakolachi. Nibaku itakuwa kakamu. Ila manange saba mumpagiri ya dalaka imba kalunji. Abagenda ataka kakakuwa wabili. Okuanjula ne kumbaga. Kubanga, yes. So, kwa YouTube kwekali? Kwa YouTube kwekali. YouTube wa jita? Mariam Bukenya aka Ketra. Mariam Bukenya aka Ketra. Yeye wabu sanga. Vibia music vya kutambula yutia lewa kwa yumara mbanga chingo vigezese? Music. Na wegambia si chechintu chendike nyenyo. Nkorela kupesi yange. Kwa yumara mbanga mba kamba gezese? Kati zirije zirinenga mwemuna yewoman. Kanjira kaza soke ntwale kino kyentegeera obulungi kitambule nane kyo kyagadde omanyi abantu bisinga tugattika kino kyoka kiyiseewo buli ali yakitegeere olusi tugenda tukola ebintu n'ogatta kino ku kino ku kino ku kino ku kino naye nga tewaliwo ekino soka yes I think gogama kati nze katemba ya ino kusoka njagala nsoke mbere up there then in your case tule kino kijepesi ya kiri ki supporting kino cha katemba bibera mu support anti kati na chini nyimba nazo inoteka musente genda mu audio genda mu video akuyeyi akuandikide okitegera so katemba wangi we mbanga ba fans bantegedde blonje wale mba fans ababadde nekisa naga abambi techikola Ketra namba yokweli nti kweli na kuwerezayo kandi abalunji bati mwebale babadde yo mwongerere ddala kubera tetunaterera mukitegera bongerere ddala namale tibana abali tibachikola nga mwekwasa sina namba ye mulimba namba tugenda jiba wa muntereko ndi bubi banange ndi bubi kandi ate mumbera wetyo bwana maru kutera mwe not tulagira nebaliza mukwano gwange abadde okurafe mwami bu Kenya ne mukama wange ne mikwano ejifuddeyo kumanya nti Ketra kati ali atya ateka tuwetuga take eri embeera nti gwe stress wajigoba makago awo ne bimachi ze mukwano ne bwendi akawunga mbanga ali detoke mukene we yakwata kati na akawunga ewo byatuuka nabyo toabirya nge nasa nayo bagamba be nasa na kibali ko bago yakawunga na mukene kankubulire kati ate nze no mukene samu lyambu lwokuba tuli mu covid ze mukene enva zange enva zange ennyama kibumba byakola ki abakyala byebaagala era ngu mwami abatabiguze n'enkoko kulusi bireeta n'obuzibu je ebyo tubadde tubirya naye nga bona ogamba nti ezo enva ntero zirya kati ye mukene mukene oyo alimu ekiriisa tulame okugamba buvu mambo olw'okuba bwennyanja butono babuja naye mukene alimu ekiriisa so kati bw'otegera ekiriisa ekiri mu mukene mukwano ffe waffe abeerawo kubanga ate erudda ddagala omwana bw'aba alwadde ofumba ka mukene nteekamu akazigo n'awuuta so ewaffe abeerawo naye ngaebyo byonna tubiridde nga bwegeete tujjunye mukwano gwange abadde afaayo era ekyo nkyebaliza mwami bu Kenya weebale nnyo tulabirira ekyabadde afaayo mukwano afuddeyo nnyo covid waffe tetumutegedde mu byendabirira tetumutegedde naye ate ne kugamba mu mutima ne ngamba naye gavumenti eno gavumenti negaba akawunga ffena etatuwa sigwe wekka nali njagala tisiti nfune kawunga nfune ekyokunyumya tebannange gavumenti lweyagaba emmere nafuna ku mmere ya gavumenti naye neza nabbanja ne zigaana ate ffe batuyisa bubi nezirayika akawunga nasanga ndowezaali bakanzi gaddewo kati ate bwe nno kale baggalawo baakaleeta emasanafu nga we bagabira bokkerera wali weewaffe mubira waliwo kunathan bypass kakati mba nvaayo nzija ogenda okkola ndaba emmotoka nkubira mwami bu Kenya akyali waka mukwano gwange okimanyi nti leero tugenda funa akawunga nti kale nga otambula ebigere ne bagaba ne batuuka ewaffe
simanyi kino media ya chingamba batuke wafe ne bawandika ke namba kati kya simanyi obe namba bajiwandika ofunye batofunye olwamala ne babagamba wano bagambye wa Ketra tali ya kaunga ma kati side and opposite wali yokalina ya mukwanu gafe ne bagamba bagambye wa kalina tali ya kaunga fete twalia fete batu wa kaunga eno ke gulira ke bagaba te bakuwa te batuwa wabula ate mikwano jafe bambi je jatuwanga yene batuwa ate nawe no gaba ko So kati kitegeza bwe byakunyiga nsonga za kafyu kafyu tayanyiga nalinza ntambula ngani ngotambula ngani nga good presenter okola kadio okola kadio oita madam media ngogenda ngolokolera Ebony TV Ebony Radio ankate tebabuza abona bali bankutako tebabuza gundi chi pozi na yo kubiri tuina kadi za Ebony zogira artist bane ngenda ku show katiba tebategelo bogena presenting oba bagenda ku hosting ngoita obwisi so kafite yakunyiga byende tebyakunyiga naye ya government byagaba byebyanyiga ezana banja abantu ne bafuna ne sifuna family yona ne tafuna chanu mamu nani nyagana nziriye ko manyenti mu history biri abiri mugumu ne yajja kwa account iyo tayajja bambi naye ne tugabana biye bimufena te yajja emyaka jo 10 omusa mukitegeza gute muri mujja omucharo ono ona nakawunde tale namusanga agenze namusanga agenze so tuyinzo gamanti zezimu ku inspiration zo omchana nakawunde yomu kuba inspiring okujja mu Ebonies mwana mukimanyi bulungi fe twalabanga TV nenga bagamba nakawunde atandise nakawunde atandise so bwe ngamba nti teya inspiring ngamba nemba mba nemba she was among the three benyezo gamba omchalo oyo ne Rita tusobira naye nga Rita tusobira olwokuba somehow were almost oba age oba bichi oyo ate ya inspiring nnyo kuba n'okundeeta mu Ebonies ye yandeeta she was a friend she was a sister nenga katono nyuku kino kya nakawunde kino omuntu no shininga n'okola erinnya n'ogamba nti katemba mutadda nino kyusa nkola ebira Ketra gw'okiraba muggwe kikola kubanga jali ata ali mo successful yes that's nabwe ngambi eno talent eno talent nayo sobolo jeba sam ate no jiz no jizoksa so kakati ebanga lya omuddemu kalate bwagamba nti nzira ku stage aya agamba katemba ye yanyiga full stop ne mugamba naye banake kipa ndi mukubuza kati nawo ali na omusayi gwa katemba enza nandi nze nandi agaddadde kisoboka ate tatakula tatulaze ko nti kisoboka emyaka ejjo najuna kisoboka ate kati olw'okuba alina bingi byakwasaganya ate kati ngaali okusinga ali best eri so kati awo kizibuzibu ogamba nti adda naye nga bw'agamba nti nga bwe yalinyiga bw'asobola olwa ddinyiga n'akomawo ku stage Antariet Nalubwama eke nakawunde mukwano nze nganze Maria mukwano go nandiyagadde nzanyeko ko nawe ku stage age si competition nenga bono zanyako no muntu ya inspiring okuyingira mchi atenga na yeshi za nebon awo nyindu yingize mu Dr. Bosanga tuva wano omanyi kale kigendo on record tetujali nda bantu nga bavuddewo twogere bigambe bifana we biti nge jogedde ku nakawundo ono kiragira dalanti indeed osima abantu bye babakolera ne mubeerawo Dr. Boso ono kubanga yakyali nawo nga savinga abawero kaminze ba ajiswaga kati nabo baze akyali wabakuziza kyo kwogera ku Dr. Boso Dr. Boso omami sambagenda wallahi ya mungu nyenza mwebaza bwebaza kuba ye yandeeta mu Ebonies ye yandaba mu ekyo kye nali simanyi nti nkirina nandeeta nan traininga kati sawa zino nange asobola kumira ku stage ne mugamba mukama wanga ozanye bubi kyusa mu bot na mpuliriza yes because kati amanyi ne experience naye nga mwebaza bwebaza kubanga buli mwana be baleta olabanga babafaako obanga tubafaako okitegeera so he's one person ayagaliza ata yagala ekibiina kisigalewo nga kikyakola kyenga kikyayimiridde y'ensonga lwaki akyaliwo otherwise naye yali asobola okunyiga pesa
na yagamba nedda tulina okuvumbula talents bana banji bali abaina talents nanga bambi tebaina was exposing ira nenga yenga yeye muntu omwagamba nga buliwe nagambye nti botuba twagale character mpya nga kati bayinza kutoka ne bagamba ah Ketra ozanya nyo innocence kati tujikoye katulete yato omusayi omupya aha that innocent person yomu yabanonya so bambi Dr. Basamwe bazabwebaza yebale kutokuma era nsaba agende n'ogwo mutima maaso kuba bangi bangi batujjemu ekitone kyetubadde tetumanyi tulina batwogere ku kintu abawagizi ba Ebonies tubatandikiza wakati nga 2006 tuleta Enkolodoli era omuntu yandiyagadde kusomola naye ekisooka ky'oba osuubira suubira ekiravulavu ekyokubiri suubira y'amaziga ekyokusatu suubira y'ennaku ekyokuna suubira y'essanyu ekyokutaano suubiramu ekyokuyiga ky'amaanyi byonna temubimala ebyo okuzannya mu mwaka omulamba mbiteeke muzannyo anti amazigo gagati essanyu ligatteyo ebikiravu ligatteanti saagala oveemu ngu owennyamidde omutima nnamwe njagala obeeko byonyumya ei waliwo kapaati akanyumidde n'osekamu ate wano kankwasizza ennaku awo ne wennyamira so kati tukuwa variety bane ba fans muwulidde red carpet Ketra mbadde sikola gwe naayagala Ketra tachikujjako gamba nti Ketra kulugoye n'ogenda okwambala credit carpet kankutereka esatu kankutereka omutwalo kankutereka etaano mbawe namba banekirala na kino tukibagambe nti n'abayina emikolo gy'emikolo embaga n'okwanjula n'obwa emusimbu kola kuki nashimenti onyuma n'onkyazaayo nga esesheni eri yokka nga teyingidde mu kino naye okayisiza okatukateekayo ennamba eri 0703 699 801 eri ku mobile money zonna zoteekako zigendako era amanya geleeta tekuli Ketra neleeta Mariam Bukenya na Mutebe ate ngerinya lya Bukenya litegeerekeka litegeerekeka njagala interview royal tuzokeyo tujikomye wano mbasuubizaayo emboozi egy'okuba empanvu eri detailed ngerimu ekilove love bw'oba oli mufumbo bw'oba wakoowa obufumbo bw'oba onoonya bw'oba bakukyawa bw'oba oyugayuga mukwano neekwatako neekwatako ezo ensonga z'amaka togenda wamugumba kugamba nti bazaala bwe bati kati nze Ketra gamba sinobangako jangu nkubuulira ekyama ekiri mu bufumbo muluddewo okunoonya sijja kusumulirawo nyaawo kandekenga we wali ategeddo otegeddo oddamu okuwulira nti kakati Ketra gwe tuleeta just no byonna bijja kuba nga bitambula bulungi naye nga nkwebaza webale kwekuuma webale kubeera lovely webale kubeera nga that welcoming webale kwagala bantu webale kugezesaako byonna n'obikola webale kuuma mwami webale zaala baana webale kugumira mbeera ya lockdowni nosigala ng'olinga w'oli webale kubeera nakitone webale kuzannya mizannyo ginyumira abannayuganda ate era munaye n'ekifaananyi ky'obumbejja okikutte bulungi njogedde ebintu bingi bannaye mwami Bukenya nkutumiddeko zerujja bannange tukwatagana ate nate bwe tunaba tusisinkanye mu programu ez'enjawulo ekya music kyo what why you know bula music mbandi yo kandaba kayimba kenyo menganda ningamba yo Ketra alungi ngendo kulaba mu mazima ngabona kera ku machano ngamba Ketra nga never saw no ngamba jango za nyenga malaya manya manya chakola kwa mbala bukete sigala bichimirira ku street da muza bichebyo naye atabo ngamba nti kera ku macha mpa ngoma yino mpolu yemba awo njaga mampamu omwezi kitegeza kiri nkitegeera nnyo ekyakatemba kino just nali ngamba nange ndabika nsobola kwe kukigezaako akaina video kali kamu buli bubiri mother how are you today kebatera kuzanya ko Christmas then nengenze kufumba ako kemmanyizi kati buno obulala bwo buli mu audio naye ako kangenze kufumba ako nagamba bugambi ayongereko ka kubiri agenda gena mikoro wallahi najitandise mu covid injiriddeko mukama nsasi ndoza yagamba ko business eri bajigadde jangu otandike eno njikoze endidde ku mikoro era abantegedde
At least bavudenga bagamba ayina kamu na yajja kola chi ne bakoyita kwa kakamu era banange nsaba mu mpagirire ddala akayimba kalungi abagenda ataka kuba wabiri okwanjula ne kumbaga kubanga yes So, YouTube kwekali. YouTube bajita. Mariam Bukenya AK Ketra. Mariam Bukenya AK Ketra. Ketra. Yeye wabusanga. Bibya music bya kutambula tele wakabimara mbanga chingo bigezese. Music. Nabwe gambye si che chintu che chendi kenye nyenyenyenyo. Nkorera ku pesi yange. Bizano bagamba kamba gezese. Kati zirije zirine nga bwe munne ebwoman. Kanjira kaza sokentu wale kino kyentegeera obulungi kitambule nani ne kyokyagadde omanyi abantu bisebisinga tugattika kino kyoka kiyiseewo buli ali yakitegeere olusi tugenda tukola ebintu n'ogatta kino ku kino ku kino ku kino ku kino naye nga tewaliwo ekino sooka yes so I think go gamma katinze katemba yalina okusooka njagala nsooka embere up there then ndyoke nsitule kino kiri ki supporting kino cha katemba bibeera mu support anti kati na nyimba nazo inoteka musente genda mu audio genda mu video akuyiri akuandikide okitegeera so katemba wangi we mbanga ba fans bantegedde bulonje wale ba fans ababadde nekisa naga bambi techikola Ketra namba yokweli nti kweli nakuwerezayo kandi abalungi we batyo mwebale babaddeyo mwongerere ddala kubera tetunaterera mukitegeera bongerere ddala abali tebakikola nga mwekwasa siina namba ye mulimba namba tugenda gibawa muntereko ndi bubi bannange kandi ate mu mbeera bwetyo webanamala okutera mulina otulagira nenkyebaliza mukwano gwange abaddewo okulwaffe mwami bukenya ne mukama wange n'emikwano egifuddeyo okumanya nti Ketra kati ali atya ate kati wetugattako eriembeera nti gwe stress wagigoba makaago awo ne bimakingira nze mukwano ne bwe ndi akawunga mbanga alidde ettooke mukene we yakwata kati n'akawunga ewo byatuuka nabyo twabirya ng'ennansa nayo bagamba ab'ennansa nakye baliko bagoye akawunga na mukene kankubuulire kati ate nze n'omukene ssaamu lyambu olw'okuba tuli mu covid nze mukene enva zange enva zange ennyama kibumba byakukola ki abakyala bye baagala era ng'omwami baba tabiguze n'enkoko kulusi bireeta n'obuzibu gye ebyo tubadde tubirya naye nga bw'onoogamba nti ezo enva ntero zirya kati ye mukene mukene oyo alimu ekiriisa tuleme kugamba buvumambo olw'okuba bwennyanja butono babuja naye mukene alimu ekiriisa so kati bw'otegeera ekiriisa ekiri mu mukene mukwano ffe waffe abeerawo kubanga ate erudda ddagala omwana bw'aba alwadde ofumba kamukene teekamu akazigo n'awuuta so ewaffe abeerawo naye ng'ebyo byonna tubiridde nga bwegee tetujjunye mukwano gwange abadde afaayo era ekyo nkyebaliza mwami bukenya weebale nnyo tulabirira ekyabadde afaayo mukwano afuddeyo nnyo covid ewaffe tetumutegedde mu byendabirira tetumutegedde naye ate ne kugamba mu mutima neŋŋamba naye gavumenti eno gavumenti negabaka nga ffena etatuwa si ggwe wekka nali njagala tisiti nfune kawunga nfune ekyokunyumya nti bannange gavumenti lweyagaba emmere nafuna ku mmere ya gavumenti naye neza nabbanja ne zigaana ate ffe baatuyisa bubi nezirayika akawunga nasanga ndowezaale bakanzigaddewo kati ate gwe nno kale baggalawo bakaleeta emasanafu nga we bagabira bokkerera wali weewaffe mubira waliwo okunothern bypass tuli okunothern bypass kakati mba nvaayo nzija ogenda okukola ndaba emmotoka nkubira mwami bukenya akyali waka mukwano gwange okimanyi nti leero tugenda kufuna akawunga nti kale nga otambula ebigere bigere ne bagaba ne batuuka ewaffe simanyi kino media yakiŋŋamba baatuuka ewaffe ne bawandikako ennamba kati kyasimanyi oba enamba bagiwandika ofunye batofunye olwamala ne babagamba wano bagambye wa Ketra talya kawunga kati side and opposite waliyo kalina ya mukwano gwaffe ne bagamba bagambye wa kalina talya kawunga ffe tetwalya ffe tebaatuwa kawunga enookeegulira ke bagaba tebakuwa tebatuwa wabula ate emikwano gyaffe bambi gye gyatuwanga ne batuwa ate nawe n'ogabako nabako bowa so kati kitegeeza gwe byakunyiga nsonga za kafyu kafyu tayanyiga nalinza ntambula ngani ngotambula ngani nga good presenter okola kadio
okola kadiyo oita madam media ngogenda ngolokolera Ebony TV Ebony Radio ankate tebabuza abona bali bankutako tebabuza gundi chi pozi na yo kubiri tuina kadi za Ebony zogira artist bane ngenda ku show katiba tebategelo bagenda presenting oba bagenda hostinga ngoita always so kafite yakunyiga byende tebyakunyiga ene ya government byagaba byebyanyiga Izana banja abantu ne bafuna ne sifuna family yo nane etafuna chanu mamu nani nyagana nziye ko manyenti mu history biri abiri mugumu ne yajja kwa account yo tayajja bambi naye naye tugabana byebi mufena te yajja gundi ya fenkade omugaso ogusoka biodigester ya rice okusinzira kweli gundi ya fe enkade bayo ya rice nyo bakastoma betukoledde ko bakyo bakiwera ko obujulizi n'abalala batukubiddeko bakiwerako obujulizi ya rahisi nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okugwa ejja kutwalira ennaku wakati w'olumu n'ennaku ssatu ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work tamza pipe okuva mu nju paka ku system wano naye nga uginstallinga okutwalira naku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda nabo benyini nyini abali awagagga ku awagazi lwansonga nti tegenda ko kisirabu kineeno kyowalabanga olusitiriko futi zaakyo 15 kwa 2 kiba kise space nene nnyo so ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo ngawe twali sanze ettakaliddawo wafuuke musetwe ngayo kyabadde omugaso gw'okulala space yo ogisigaza ntino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga eryabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali kweri gundi yaffe nti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye waneeno obiseewo bulungi ettaka peva zo zigendako omuddo gw'ogusimbako pasikala mugwenjogerako sisitemu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundiyo eriri ddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinganako emmotokayo ekyokunuunwamu ekyo okunuunwamu tenuunwamu tukiyita no emptying tetunuunamu biodigester mpozi nga etwagambyeko just mayinja ge geetaaga saaviisi eyo mudda oluusi nga nawafadda n'abaana be balikola ki be baliga saaviisi ng'amayinja naye nga yo tenuunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka agiba ebiri esatu ojja kujja okole ki onuunemu atwetaaze ojja tusanga kamookya tuli plot 45 Prince Charles Drive gye tusangibwa ennamba z'essimu nkanziddemu Airtel eri 07017669922 inendala MTN 0789224230 ne namba zaffe endala tuyina enamba nga 34 zonna we ziri wansaawo zonna osobola ozikoonako oba WhatsApp oba ki oba ojja tutuukako tukwataganye